bannange abatakatwefuge ate tuwulire ekigenda mu maaso eno kale fibi ekirinze ekyo kyakulako efujjo kuva buto njagala okirondereyo ogusinga obunene bwoba okiriisa kale ganada ziteze ekyokunywa bwosimbe olondayo ekisinga obunene ekyo bwomuliisa yakukolako efujjo okuva buto abewange mumperekereko nengalateka bwamuliisa akalolo gasikawulira kati naawe ogenda kumuliisa nawo tekira buzibu olwo mwanya kumuliisa akalolo gasikawulira